Asiba ne mbwa. Ne koko na buli. Ha nkoko mbwa sura olusi wabwerwa. Ye kuma wano. Yibera ho. Ah. Mzee. Kati omuntu wabanga kutulinde bwati na beranga kwa. Sisi cho yagala omuntu na ganti ntandikire muntandikire ku kino nga kuyamba. Enshukuru ikizimbe kyeshyanga yobubi. Nibwo funa ko kalumu dino kalumu kamu nga kagumu. Nimani nate kamune kati omusi kuteka mu kintu kyange. Kiteka mu nga no mutima nga ne kinge kubanga siwa gumu. Nenkuba. Ye nyumba nera likiriza. Ze buchanga mbera uwa. Mzee gwenda ba sirabanga ho banganda be. Sirabanga ko bantu be. Sirabanga ko muntu yenna. Era ndi shuant wane wantu. Okay, takaliri nzo kubanga lya kibanja nenga lya mzee. Katika nuka party akaliwo ki yasigaza. So nkulide kuno. Entalo za abantu badozi laba. Entalo za abantu ndenzi laba. Bali bazise kono laba kugo bazika wa. Bajja ne bazika, bamalo okuzika ne bagenda. Era sira bakoru talo lya ontu lwa manyi nyo nto bakulwanagana bichi bichi. Bo bajja ne bakole byabwe ne bagenda. Toli apo kwe baganti no wano aina teka ko kino kiyumba yumba kino wali teka nyumba eri pamani kibagya jiko. Ah, tichibangawo. Era senga mzee ayino obusobozi. Yani badde yazimba dda. Naye kye twetaaga nnyo okumanya bwe tunaaba tutandise teekawo kino tekimenyebwe. Tewali ajja kukimenya taata. Kubanga nange kenyini singa nayina sente singa nazimba dde nnyumba ye yange kubananyi kakati kikasi mampa obukulu bw'ekika kati kikyatuuza bantu wano ennyumba eno webanazimba tebagimenyewo tewali tajja naaga nti gwe tokkirizibwa kubana wano na nnyumba tewali ajja kugimenyawo ssebo. I'm going to go to the house. Tuagambe. Okay. About to go there. I'm going to go there. Uganda. You get it? Maybe I knew what they were going to go there. Omulundi gwe twasembayo okubeera eno nga tuzze eno twali tuzze kuba ate nga tukwata ku muzeeyi gwe twabagambako emyaka ensanvu egumu yasula mu ssanja. So tuzze olunaku olwaleero tukomyewo ekituleese sooka kumanya bwannanyini bwa ttaka lino oba ddala kituufu akataka ako akalinawo then tutandike tukole n'empenda butya bwe tuyinza otandika omuzimbirawo akayumba. Tuyina muganda waffe Calvin Kayanja atuwerekeddeko era emmotoka eri mabega eyo tujja naye mpola mpola. Ogezaako kubate nga tutambula naye agenda otuyambako naye ng'abantu abalala webadde beyamira kugamba nti waliwo omusajja bamuyita MC Viva Africa yatuweerezayo emitwalo 10 n'agamba nti tujja tandikirako ogula amabaati. So ne Calvin Kayanja naye alina ettu lyatuleetedde tunabategeera lya sente mmeka naye nga omanye ebintu by'okwatagana ebintu by'okuyamba just kibeera kya kwatako n'okwatako. Sigamba nti wabeerawo omutemwa gw'oba osaliddwa kwekyo ekiba kigenda mu maaso. So gye tugenda okwolekera gye tugenda kati ogezaako kubate nga tumanya embeera nga bweri kati muzeeyi nekyagenda otteeka oba nekituyinza okwata tumuteerawo tugenda kukwatagana ettiimu endala eyo. So nkubiriza okusubscribinga, nkubiriza okulikinga, okusharinga n'okutwegattako nabaga twatandikawo charity yaffe. Charity ya WhatsApp group ya fe ya Uganda byogere charity nina abakyala bali mu Saudi Arabia abo bantu ukirira abo kuliko Christine kuliko Linda ko Suzani
walo ne season mwene yegatako kuliko Viva Africa kanji abaganda bafe nibanga ati atukole utinzo kuyisanga ku enfufu baba utinzo kuyisanga kuyamba abantu bano so che twagezako kubatenga tukola mungiri mobe endala now kasatregera wananyini bwetakalino processed dako ebera yakutanika kuzimba tukiriza anti enyumba enejja kugwa bulungi era tukiriza anti muzee ajja kubatenga atani kufune sanyu ya mungeri emobe endala so jetu olekera twegatte kona ku lwalero agalo twegatako ku WhatsApp group yenyine jetuitako kuyamba abantu esero kwatengo tunyigirako ku noti musamunda na mukaga asatu musambu 10 noti mukaga noti musamunda na mukaga asatu musambu 10 noti mukaga tujja kwatukwatagania dala bulungi nyo tukwate ku Uganda mpya nyumiro olugendo. Chikubo jasuzi wabiri wa ati mzee. Chikubo jasuzi wabiri wa ati mzee. Embwa. Mweza mkube waka kundi. No, Jangu tuweke akenu. Take out.
Kijja kitya ku baana 11 abalenzi tuli bana naye buli muntu buli mulenzi bamuwa ekibanja ki ne babitunda ebyabwe ne bavaako kuno ate abawala taata wange n'angamba omwana omuwala bw'akula afumbirwa bufumbirwa bw'omuwa ekifo akolerawo bwamalaaya ebyo taata wange nga tabikiri abawala temwabawa abawa naye kati ku Uganda ya leero nga bweri abaana bonna baba balina okubawa
Andi kakati nze. Kukati nze kusanga ataba wala bibata wanga bali mumbera mbinyo. Bali bulungi kubanga ya gamba. Nomu wale ya liuwa na waka. Ya gamba. Wakata funye musajja ya mutwala. Alibera wanga wabadeo kuruwangi. Hei ayinabaji ya mutwala. Era ineshibanja jari. Echeleza abale nzibo na. Bwemuziva monyombe emu. Abachari abala baba wewabo watali wano. Bamu wako no, no mula, nebamu wena lumuli, na hatu ndayo, nanti lako nebamu wawa yuji maga, na hatu ndayo. Nebakenda kati mula la chinja bicho, leka sanga. Singatu natandiko kuzimbe nyumbe nuwana. Owa family tasobola kuvayo na agamba. Tali nabu yinza muna kubanga. Kali nyumba ya permanent, inakubela kutakalimbe. Inakubela kusanja kukulanga. Nanti kakati wabatu wala mabati gali. Kakali kunyumba gali ya mabati makumi ya namu na ana. Ani ya gatu wala. Lakini kuvamu kumera muna yasinga sina na wengine kila kujira shi kubuza na yeye ni banga baadhi mwa nyokoni mwa la wewe baba katua. Doati ba kusema mukomera. Ngapo anti kaka tayari jira nyonga kwa kugamba ba au nyonga kundo tinga. Wasanzi mtunze shiji. Ni mubuza shiji shiji wasanzi mtunze shiotunze shiji. Ni baadhi ya lopoli sisi ni kwa sisi ni mubuza msangu juu na waziri. Tu sasa iswagi na ni mukoje mla muzala ba mubuza. Muga amani sisi na ni nini bintu? Ani abasi chira. Nibasirika. Ba yagendo chizula nganze mushika na baganga lokakati mumute muina kuwalizwa no kubawa wataka. Kubanga tatawa mute ya chikola chi. Wabula kubanga ngamubadde nga mute isaganya. Aba wa mudde nesi kumuleta. So etaka nga bo abechika bali baagala kutunda kubera. Lya yinzo kubata ina wabera nga mwe muganti abawala tebabawa. Bali baagala kubera bali baagala kutunda. Yali agala kutunda. Bali baagala kutunda. Bali yasoka nangamba. Mutemere kakatundu, akatunda agenda agulisha banyine mugaji kakati tata bali agula wano. Sente yazijja ku bukodomi bwe. Joza daba era baya mukulisha kibanya naki nasara ko nakitunda. Kakati wamalo kitunda. Nake na agule ye kokoba. Maji yasoka zirobwe. Eba muchankalanya nga waguzisi watufu. Kwe kuva kwa atibu bundu obaba amudiza sente kali nawulya yagule bukoba. Egonve. Nenga bonge chika. Nami chika tete. Ukijako yeye komu alo mwija. Bonge chika badja nebazika wano. Hii. Kubidja. Tebadja kulima bidja. Haa tebadja. Buka zoru zika. Wagen. Ngaruwe de. Baba wazo kutereka. Na wete mamu kuziku wanidi. Nalini eta mamu na yeye. Waliwa nilibari banko zeko fukujo wano. Ninyube nilibari kubama njana. Zijini bari bagala kuzita. Nemu mbele yoyo nagwe tola ba monso biyo mwai waluwe tuwe nenyeza. Sina sobiyo. Kuparu wacha bantubo na kumi na bameka bo na ba wala. Sibo na. Hinda kukatuna. Saimu. Mwepe na kuchalo kumi. Mza ina yiso kusende. Ducha mwepe na wote mula bangakonka ya nana lazi suka kuono mkuu. Ira enseri mokubatu nulira. Enseri mokusonda. Kauvini avude javude na mbe njini mweta demu mbeira vwetyo. Muka kasa. Utipa tutani soteka wechi intu chona. Te wali agena kaya nyamuzei. Ira te wali agena kwa jisa mchino. Uze uchanga mbeira uwa. Mzei guenda wa. Sida banga uba nganda ve. Ira te bajia uwa. Sida banga. Sida banga kuba antu ve. Sida banga kumu utu yena. Ira andishu wanti. Wane wantu. Okay, takariri nzo kubanga lia chibanja, nenga lia mzei. Katika nukapati ya kariwo, kia sigaza. Angu, kukami ukulidekunu. Eso, ukulidekunu. Entalo zawa, nubaduzi laba. Entalo zawa, nubaduzi laba. Bari baziseko, nulaba kuku bazika wa. Bajja ni bazika, ubamaloo kuzika ni bagenda. Inasila wakuru tau yao ntulu amanyi nyo ntulu wakuru wana gana bichi. Buwa jane wako lebi wabu ni bagenda. Yau ni akoko wakana tino wano ainateka uchu ni chiyumba yumba chini waliteka yumba ilipama ni chivagi ajiko. Yaa, tichiba angao. Inasila nga mzea inovu sobozi. Yani wade ya zimbada. Kukua mnyumbe yunga wafana na. Novu sobozi tabulina. Mbela yonajo zola wano. Tola wa monte mozei. Nga buo wangala na yenti ya inovu kwene nyamu mbele eno. Jitobi bachivao. Ya hizo kwenye ya mutimo ngoko kufuanga. Hei, muba amu na we chola banoga. Ne muzeyo kusinza cho wakona. Kwa zi chino tutu nulile chintu echa famire. Kupache unyi sanyo. Muzeyo kubera mumbere no. Nenga ata inaya abantu abalala. Gatenda chino chijia. Chitufu. Kupa famire yo nate musobola kubera bubi. Ochitegera. Muli mwa bachala. Muli mwa bachala. Bafu mbiru abami. Na basanyo. Nakati. Bwetu amala. Bwetu amala. Bwetu amala. Bwetu amala.
omwami mukada wange muwange yaguza taata ettaka yalina nyini kyalo n'abagamba mukada waffe yagula ettaka naye terina bakola ki kukuba bulungi naye muleteyo 25,000 mbawe ekyapa baagamba gwe bawadde yeefeeko kubanga byeffe wano tebirina tetulinawo bitukwatako kaakati muwanga bwafa niwaddewo mutabani we Luutu najja n'agamba njagala 25,000 yajja nonya nabunonya njagala 25,000 okukwasa ettaka kubanga nze nkyali kuuma ninoonya 25,000 bannange bwe bajja ne bakuba olukiiko baagamba tujja kudduka 10,000 naye tewali yaleeta sente nze nenoonya 25,000 nengawaayo otukwasa ettaka ekyo yanoonyesa sente ezo kubanga kwe kuli ekijja kya kitaffe nange kwenyinza nga siyinza kukkiriza ate ettaka muntu kulitwala ate bange nti jjawo kitaawo kubanga abantu bawera kumpi 20,000 abali awo kyeneebuuza wali eri ku ttooyi wali wani wonna wange paka eri wamanyuma wonna bonna basenze busenze kungulu kungulu kituufu kuba wawo naye wasenze abantu olugo linnannyini ttaka n'ebibanja biriko bannyini byaba bikozesa poloti kubanga nali nkyanoonya esente ezekyapa nade ettaka liyinza okuba likyali mumanya ga kitaawe nedda kati ekyapa natoola sente sente ziri ezasooka netabasabira netupima netwagala nga taata bwe yali talina kyapa nenzuwayo netukunibakola ekyapa kya muzeeyi nekijja kati ate mukama wange naŋŋamba deetayo sente bwe ziti era sente nenzeewola kakadde kyasooka kaali kakadde kutuusa okujja ekya muzeeyi ate n'ekyaddako kakadde twakakamala era bakampola oli yanyamba n'apolayo sente tekigenda kujja nga kikati nga kiri mu mannya gange naye kati muzeeyi olwanirira bwannannyini ku ttaka si bwe kiri obwannannyini ku ttaka omanyi bwe bufuna buli mwaka buli alinako akabanja akuwa 20,000 ebiri naye sigifunangako okujjako abantu era embeera mwoli ng'olwanirira bwannannyini ku ttaka buli mwaka bakuwa 20,000 n'ekitundu kubanze mumateeka mmanyi gwe bamutwala okitegeera bwe busuulu kati baazongeza giri ebiri kitundu naye kati muzeeyi oteekamu sente nnyingi nawe embeera mwosula naye ate oyagala obwannannyini ku ttaka ng'olinanaye adirabayo ati mumbale ennyangu olwanirira obwannannyini ku ttaka n'oteekamu nnyo naye ate gwe neweerekerera abatulaba ku mukutu gwa Uganda byogere mulanyuma ddala kwatira mutulaba twaliko waneeno weeks ziweze ebbiri kale ebbiri oyinza okirwalanga weeks bbiri emabega kati tudde wali eri ku jjinja era nga twali tusisinkanye muzeeyi ono muzeeyi katusooka tukakanemu katono twogeremuko ekyembi namanya gwe saagakwata gwani amanya Samuel Ntale kale so muzeeyi yatugamba alina emyaka 7 Samuel 2 ya wetwakwata sitole netugiteeka netusaba katonda atuyambe bantu bangi baatandika okukwatibwako mu ngeri emu oba endala tugenda okitambuza nga namakula prosecutor naye yali yatandika dde okitambuza era nga balina kye bateeseteese nabo naffe netugattako kye tusobola okukwata tugattako era nga egundi ekyagenda mu maaso so ogwaffe ogwa Uganda byogere gwe guleeta Calvin Kayanja gwe guleeta MC Aviva Africa gwe guleeta ba Susan gwe guleeta Balinda gwe guleeta ba Winnie gwe guleeta baani abaana bali mawanga ag'enjawulo nga ekikulu mu byonna baagala kuteerawo Kayumba wano kyekikulu era we twali tutudde nakugamba nti oli mukkiriza nogamba nti ndi mukkiriza naye nti saba Katonda akuyambe nina n'omwami omulala amuyita Mugisha Julius kati saa zino ali mugulira yaŋŋambye omwezi ogwo naba guweddeka ayina obubaka bw'ayagala okuteekerateekera tujja kujja tukulabekeera so kirabika okubanga essala gye wasaba Katonda yagikkiriza era oyinza okufuna akamwenyumwenyu mu ngeri n'erinnya eryantumye erya Saamu kubanga Saamu mwana musabe eri mukama era yakwasibwa mukama okuba omuweereza we nze Samuel mu Bayibuli ebitabo birimu bibiri ba engineer tubadde wano tusooke mujje katono mutuweko kipande kyemulabye nekyemuyinza okukola in case katono nekyemupimyeko sokoje tusooke tuweewuliziganye Calvin so bwe muba mubadde mupimyewo wano welo bingi efamire zeffena n'ezaffe zirimu ebizibuzibu naye era bwe tutunuulira muzeeyi yeetaaga buyambi bwaffe naye kye twetaaga nnyo okumanya bwe tunaaba tutandise oteekawo kino tekimenyebwe
kubanga nange kenyini singana ina sete singana zimba de nyumba yeyange kubona nyi kwati kakati chikasi mampo bukuru wechika kati chatu za bantu wa nyumba eno ubana zimba tebaji menye kwoleta je naga ntigwe tokirizwa kubana wano na nyi tewajja kujimenya osebo Nawe chikakasa. Tewali wo wanayiza. Neiba wawe awe wangu. Awe wangu. Tewali ayinza kujja kabeba chika. Era nabo bajja kusanyuka busanyusi. Myake mecho. Tikisoboka. Ngoli wandu. Ndi wandu kasoka tata mukade wafaka. Eh kasoka mukade wafaka. Kati wano mupimiyeo nga tuyinza tekawo. Nyumba nejawo nabera nakabalaza. Wano mupimiyeo nga wali 40. Wali abiri mu bbiri n'ekitundu kufuti abiri mu munaana nga abiri mu bbiri n'ekitundu tupimyewo nga waliwo futi abiri mu bbiri n'ekitundu mu bugazi kati mbuwanvu nga waliwo futi abiri mu munaana kati ng'ennyumba esaana muzeeyi wano muzeeyi nga bwali omu tusobola okuzimbako wano rumu emu ne tutekako ne shedi rumu emu shedi nga kuliko stowa kati wali ebbali ne wabeerawo toyiye wali naavaawo kati neberanga eno yiye kuba kati kuwantu toyinza tutekawo rumu bbiri kubanga wafunda kati muzeeyi wabeeranga ayina rumu yeemu n'olubalaza lwe wali shedi nga ngazi bulungi nga shedi kuliko stowa nabwajja ye kenyini naye nga asootuulako mu luggya yadde katono nebiranga ewalabika bulungi okusinziira ku bipimo ebiriwo so kati omaliriza na nyumba nga luumu emu naye nga luumu eyeemu kuliko shedi maaso ayinza okugamba nti kantuleko wano maaso katebe kange oba wali nga ayinawo n'oluggya kati nga ku shedi okwo tuzimbiddeko sitowa ebiramu ebintu bye nga mwafumbira ateekamu ebidomola tebibeera mu nyumba kuba kati era wano weetaagawo luumu emu luumu emu ya bulooka mmeka luumu emu kyetaaga okwongera okubala naye nga ayinza otwala bulooka kakaaga kuviira ddala mu foundation paka ku hollow plate we baserekera ate toyi tujja kukozesa bulooka 12 Sirekeza ne luumu emu. Luumu emu gyebalire bulooka 12. Luumu emu. Kutuuka ku hollow plate. Tesobola. Kuliko stowa, kuliko shedi, jukira ebangazi. Kiraba. Tusooka kuzizimba. Mbalo kutuuka ku hollow plate. Anti kutuuka kusereka. Tubale 13 luumu emu. Kuba tuyinza kugamba nti eri mu kakaaga. Anti kakisinziira n'obugazi bwa luumu. Omanyi lwaki nkugambye bulooka ezo? Nti luumu eno emu. Kuba muzeeyi ndabye ng'alabika ayinamu ebintu bingi kiraba kati alunda enkoko kati oyinza mukolera kakaluumu nga kakanyigo bwe kati kuba ye ebintu yayinza okuba ayagala okwebaka nabyo okiraba anti kati ekyo tulimu advisinga okusinziira ku kifo ebbali tuyinza okugezaako mukwokerakobirawo obubaawotuyite wana bannaye tuli ne bannaffe abamoto estate managers nagamba nti no bano bakuyambako okusolozesa ennyimba ze ezabapangisa era nga basangibwa kulungujja wali eri opposite kizimbe kya mwana mugimu osobola okubaate nga ogera n'obatuukirira ali mu ggwanga lati uganda atali ali mu metala w'amayanja nosobola okubaate nga ofuna oyagatula wasibu ng'ofuna abantu abo ne basobola okukwata bakuyamba mu ngeri emu oba endala kati wano kyekifaananyi kitufu we twali okujjukira obulungi twali tuyimiridde wano tudde wano bwe so twali tuli wano enteekateeka eri wano yakutandika kuzimbira ku muzeeyi yenteekateeka eriwo bantu bangi baali bagamba togira mu nyumba esanja togira mu nyumba mwofumbira mwokolera ki ngawulira walala bajja anyway kati jebo bulamu butambula butya buli bwebutyo kati enaku zino kusaana ekiro kisanyuka kino kyekyanzinze zinzembwe kitkubanga wafunye covid muzeeyi nfuufu eyo
Otherwise, if you could be tambula. If you could, yeah, I won't come with deco, the bump one. Negative when Jira Jira will bang a finger for Kumuwa Mogo. Yako wait. Kwada tu chali na abazini bwaga gwe nalima gwe nalikolo kolo gwe nasimba buchali buto mukakane ko katuna togere bulunji kwa abazini umusaje uno mugongo gumuluma mangu chokola musasira ono yowa ono kati brother Joel lomzi bita zikyao lwachi oro muzeya ya ino muchala Amchala agali retired di. Nati odi agambi azimba lumu emu nayenga nene. Olabo changu zimbye bulunzi. Bubiri nenga butini. Simon. Omuzayi tumwe lumu emu. Amuzayi nokufuna weye gazanzo jja kumala okuzimba. Asigale mu nkaya nane byaguze kye byake. Alete no mchala ate. Yakuza Oban, Baluga, Olimula, Walimum Shah, Kugawa, Oria Gala Gurira Banda, Yaria Yakola Boda Gaz, and everybody Yakanakati, Omchalo, Nangamba, to offer your saint. I can't look at you, don't cancel it. The Kugama Shovela Sikalam was a Yunavan, Ninga Subi, but the Vazin Nanga Kojaliba, Namaka, Ninga Bakakula. Rachin Kugambi estimation, Nanyaga Muse to Mzimbe Rumu, and Nunjana Mwemirembe. Kulabo Laba want to go on. Ntiwa wait Aganozimba, Echisingo Labins to Layo, Yachisimbe. Msingi Bagus to Labulunjiwaguru. Katom Singo Gogeno Gubalanga Guria Kubuloka. Didn't cross Mukha. Chidava. Akatimu Mugazibuago. Nova lanti la kujakola chi ekisenge kijakulya bulu kuba tugenda kwa ulamu shedi kuliko store shedi egasa ache tikumbo shedi kwe kuzimba nyumba nga waliwo olubalaza maso olugazi ebisere bisinga abamba chikoze samungeri nti bwako okutula ko mu nyumba addako wano wabweru Estimate you. Kubantubala ebise ebisinga tusoka kubala matirio kati matirio ne tumuza muki mu sente za bagula okusinzira mbiseera ne wo tugenda okumujja kati bwen kugambye bloka kakaga no ga mu senyu tujja kolesa bomoto ka busatu kati erefu buli emu ya mitwalo 10 na mukaga 15 Enyanja. Kati enyumba eno tujja kwetaaga seminti tujja kwesensa mu 20 seminti neto ibyo natu yala rumoro mbadde nkyabale enyumba eno estimation okay kakati wetuba tumaze seminti musenyu tugubaze amanja tugamaze emitayimbwa tujibaze tujja kwesa obutayimbwa buna obutayimbwa buna kubirako bulingi bulingi nga busatu binding wire, mbao, misumari, ebyo na. Kakati, tujia netubala waguru.
waguru tuinzo kozesa tuinzo funa kalitunsi zine mpango ezo kuzimba roofing ne tubala anti tufunye yo emiti ja finga 20 oba 15 ne tuserekera waguru muzeyi enyumba ngumu enunji kati amabati amabati zo funa amabati 12 amabati kubanga ebati elyo diveri nelijja teri malayo kati tukwenzo kwisanga side emu bati mukaga kati negano getongira ko nago ngabira mukaga kati yawo ne tukibala tutyo enziji oluji olunyizo kutandikibwa ko lulunji winga 2025 olwe chuma nga luliko no ne dinisa kati ne tujja aga 3 nga luke dinisa gaba 3 kati ne tujja tufuna oluji lwa store no oluji lwa store olo na tuinzo dubali ya 2025 abiri we sente ntono nze kirale wetuandise kakati che tujjo kole kirala store weno yetaga kaka dinisa akadinisa akatono kainza bela mitwa nga 15 10 abata kuseda nzo gaye katwali ku 10 tujja kakuwa echo nacho kisobola okubeerawo kati nyumba tuba tujimaze kimuze yasobola okubeeramu kati toyi tujja kukozesa block 12 obali 15 kubanga toyi eyo tuba tujizimba bamala okugisima bati toyi bamala okugisima tujizimbira omusingi gwayo wansi nekiwako slab kasilabu ako tuinza okufuna ye mitayimbwa nga 2 oba 3 nitufunyako n'akatimba akatimba kabeera 3.38 ketusibako netujiwa bulungi nnyo tufunako n'embaawo netujisiba bulungi nnyo nekolaki nebeeranga wansi tujimaza akasingi kaayo kati netusitulako n'obusenge bubiri obusenge obubiri bwe tusitulako akamu kabanga toyi tukakola toyi akalala ne tukakola nga kiyigo netukirongoosa bulungi nnyo nga waabeera toyi n'ekiyigo newaba alina mugenyi toyi ebeerawo nnungi kuba kye kimu ku by'obuyonjo bye twetaaga waka yatufunayo ne bati limu nekyankizo nnyo okubeera nga we tuzimbye kakati kyali bwe kiti omukyalo oli bwe yali ng'agula tulina engeri gye twali tweseganyiza naŋŋamba nti engeri gye nguza akantu nga kafunda ndekere eno ondage nja kusimira ki bwe yagi ate n'aguza omulala buli wobeera nga toyi okozesa yeeri nga toozi wano wabeerawo akavuyo naye so bwe tuba tufunye omukisa tuzeeyi toyi ne tugimuteera ddala wano nga neziba ssaawa mmeka newaba afunye mugenyi tayinza agamba mugenyi nti genda eri ewanneyiba waliyo toyi yange naye tubiteeka wano kati toyi tugifuna ebbaati limulimala bati limulimala neberanga eri bulungi kati utoyi tuyinza okugikozesa ensawo za seminti nga nnya kuzimba omusingi n'okukasitula n'okuyiwa kasirabu so kakati awo kiba muzeeyi era oba omukoledde bulungi so kati tutandika naki kuza enginiya zakolera bazimbi bakola runako okusinzira ku kizimbe kino tujja atandikire ku nyumba enyumba eyo kakadde kamu kajja kumala tuyagadde kuyambako ku muzeeyi anti muzeeyi kiriyetakwebaze kiri bwe kiti lwaki nkugamba kakadde kamu ebiseera ebisinga kati kambale nti mulinga mwe bakama baffe abagenda okola ki naffe mugeramwe mugenda kusaba ya muzeeyi tetujja mumuseera tusobola okukendeeza ku sente ezo kugamba okusinzira ekinaaba kiriwo sijja gamba nti no nsalirize bweti naye ekinaaba kisinzira ekinaaba kivuddeyo tujja kukola
n'omutima ogw'okuyamba jafunayo akatono naye nga ate tekajja kuba katono nnyo kuba tojja kumanya omuntu ayinza okugeyo n'agamba anazimba kale jjamuwa ssente ezo tunamusabira omukisa akuyambirawo akolera obwereere omukisa gujja gusobola okubeerawo kubanga era nago tugwetaaga naye ate jjukira nti abagenda okuzimba abeerako n'obwetaavu obutonotono saba abazimbi temukola kyalitugikole ffenna kubanga nawe ekintu kino mwekiri waliwo akyeralamye naye ensonga ya tooyi kyenjo jogerako ensonga ya tooyi eno omusimi wa tooyi ajja okusinziira ku bemmanyi abasima tooyi tooyi ejja okuba ennungi bayinza ogisimira 2.5 kubanga anti kati buli fuuti bagisimira 1,000 atakusedde wanji sebo anti tositomanyi kiri wansi kale tusobola okufuna n'atukenderezaako ne zibanga nusu 8 naye ebiseera ebisinga tebateraku omulimu ogwetaaga ojja tugiramu kulokuyamamuzeeneeyo toyinza okuyamba naye sirage tooyi awo sigiraje weri so kakati ne mukugizimba waggulu bagwe tufunayo 2,000 so ebyabazimbi tekijagaana ebyabazimbi nze mbimanyi naye kuba nze ndi musajja muzimbi wa bizimbe ebintu bino engeri gye biri bya charity mu bageininge lunaku nti materials zebwati bwe tusobodde okufuna tuzimbe oyo kubanze nana abazimbi b'enzimbisa eyo nga lunaku mbawe 2,000 n'abapoota ba 15 nenkakasa nti webali mu bungi ekizimbe kyange ne kibaako wekituuka ekitegeera bulungi so materials anaabangawo ku site nti y'ono gwe gumba matanti tuzimbe olunaku bw'aba aweddewo nga tulinda olunaku olulala ng'ofuna neza abazimbi amukola ki kuba kati ojja kukwata omupata ne sente ozimusasule matiri agaana okujja anti ekitutiisa abazimbi bano bazibu bw'amanya nti omuwa lunaku kati ennyumba eyo ne bwoba otunudde butunuze oyinza okuga nti omuzimbi nfunye abazimbi 2 n'abapoota 2 ne banzimbira ennyumba eyo kumala wiiki ennyumba bagizimbira ennaku ezo oba olunga lwetuuse ku olopuleeti kitegedde so sike kayumba ketuddako tukubeegekanyekyembadde nsaba kati ku kyokuzimba kyokuzimba tekijja kaluba n'ekikulu kya byonna nti tuyambye mutugenda kukola ki kuyamba mutamuzeeyo kyekyekikulu kyetusinga okwagala matiri wanaabeera ku ground bino ekyaleba kijja kuba kyangu kijja kubeera kyangu ekyaleba tulinawo ki era tutandikiddewa kyetulinawo mu ngeri ki mu sente kyetusobolaga nti kino kikutandikiddewako tubadde mu nsawo eya muzeeyi wabaddewo 3,500 naze ziriwo kati awo nga ebisigadde biri mu bweyamu bangi beyamye kati ate 3,500 okusinziira oli ku kyabaze kitegeeza sente zikyali ki ntono tusigalira tukoola obuki obuyambi kozi era muzeeyi mpulidde oli akibaze naye tabaze kyamunda nti kuba pulasita bikeekikulu kyakutandikaekikulu kyakutandikabwetunatandika ne wabeerawo omusingi nga gusimiddwa awo bwomanya nti kino kyetaagisa kati abaliewo nga bakyayagala okutuwa ku buyambi oba nga bali willing okuwa obuyambi asobola n'okugjawo mulimu abamu abazze nga bagamba fe abamu kuffe tusobola kuleeta direct ki bintu tusobola kuleeta matiriyo nakyo kisoboka ng'obeera ngaosobola obituusa wano oba osobola obitransportinga kyo nakyo kisobokaekintu kyembadde nsaba nti mu by'okuzimba bino kizibu nnyo okukwata sente ezawamu
nchozi kata de kuchizimbe kwa zote ziba teziriwo neche mba densaba ntibotu weza wa kakadenga kama chitongo kubukade bubidi tutandike nobo oleteyo broker trip satu oba bidi omusenyo trip bidi nsaweza semi tugenetu inao tano tutandike necho wechifana nyo wechiba wecho katino muntu anaba ya gade okuyamba okuweleza obuyambi bonna ajja kusinzira kwekyo nja nokubera yo muntu nga ine mitayimbwa nagamba banna nze nine mitayimbwa jange mujikime wanwe wati newe wati omuntu nga ina broker ali wanu nakumpi nagabane mukime broker mufune kufunye moto kamba nze kusobola mu matiri yonga tebasobode mu center kati broker kuchalo kuno zigula sende meka ha broker kuchalo kino ono mtaka wa broker egula sende meka sema broker ange tu sawa najibe mtwala abiri mwesa tu echi broker mwe kubwa sente meka trip emu anti che gamba broker emu ya singi bibiri broker na broker che ngeri broker che kutanu ulo bange tuso wana broker che komugula broker ngeri ku 10 inza 8 kale katugambe ne soko sika tuulize broker che jogamba zidi mwebika obango ngeri tuso bange kutanu pebanga ile kutanya singi 10 bobajo ne transport je mitwa ya bibiri mwemeka Broker Lero luno mva wano nga yewa no trip 2 zibereo muzei wow pau ndesituka abatula ku mukutu gwa Uganda byogere naje msinziro kubatenga mutulaba I think ndozo lugendo lwa fetuli side ze aliwa guni sakoje aha tuli side ze chikoke ino kulega yaza je tusinzire no mzee ja wangalira onako lwa lugendo lwa fetuli nzo kwate lutandise bubi tusodo kwate atufuna trip bili za broker ze 12 batugambye broker kakaga tubula broker 14 okubera nge nyumba etandika okuzimbibwa ampuliza sakona tugoberera Katonda inzo kutubelera omulungi. Era tuyinza okulaba essanyo eri muzeeyi nga litandise. Naye ng'ekifaananyi kye ky'olabye according to what we want. So muzeeyi tayinza kubeera mu nyumba bwete. Quero com mais.
Batulaba ku mukutu gwa Uganda byogere nga banyuwa dda kwate nga mutulaba Calvin nga wasuubiza nti agatuve ku kyalo kuno nga trip bbiri zimaze kubate azituuka kati esoose tuuse baze kunona ndala naye tusokubate tujiwayo denso lukubate nga tutandikwa omusingi n'okuzimba room emu gye twakkaanyiza ako gye genda okubate nga ezimbwa mu kifo kino muzeeyi nga twasuubiza nzikiriza nebaza Katonda nti navaawo ne nga nti njagala wennakoma wane eno ng'olina wakamwenyu mwenyu at least nkalabako tukwekali kayitirivu kubanga amaaso galabisa agasuubizibwa n'omutima kati gukakasi n'omutima gukakasiza nikisoboka kikituufu so embeera bwetyo bweri Calvin tweyanzanye tweyanzege weba ina kutufisiza okadde nakubeerawo kubanga era sinjijjawokubanga wali wananisabye mutabani wange kubanga tinyinza okudda wali owaayo omukulu kozi ye sande sande kati ati tubale tugamba muzeeyi abadde abuuza nti anaddako wali neyogumako nga bwe tutandika yatugamba nti wabaawo ekitandikidde wa muzeeyi asobomu walumu eri abeeramu paka tunamaliriza mupiira ogwo kati ati eno erina okuggibwawo oyinza obutagire bwawo kati Thank you.
Kaje mwaka ya achifu. Kwenta. Gawe demo. Later.